zayo zako jona jemu tuusa kengaro eno meseji ege. Kantwaro mukisa guno okubala musako okuboza yozako jona jemu tuusa kengaro eno meseji egenda eriba na Uganda bonna abali mu Uganda. Bana Uganda bannange abali mu Uganda wenjogerere ebigambo bino njagala okubategeeza nti nno waliwo ekigenda okubalukawo anytime wowulirira audio eno. Waliwo ekigenda okubalukawo abamu mumwe muyinza okuba mulinako idea, abamu bannammwe bayinza okuba tebalinako idea. Naye the request is muve mu bibuga kati kusaawa eno wowulirira audio eno ngojisindikirirawo munno yenna gw'omanyi nti nno ali ku ground ye Uganda mwetegule ebibuga ku saawa eno okutandika mu kaseera kano kennyini until further notes muve mu bibuga musigale ewaka muddeyo ewaka ku byalo ne famire zammwe muve mu bibuga temujja mu kibuga temuggulawo maduuka gammwe. Anything is going to happen right now. Stay out of the cities. Stay out of the town. Stay home with your families. Ekintu ekigenda okubeerawo example gye nnyinza okukuwa eri nti wabaawo omusirikale gwe baba batadde ku mission ng'alina w'agumbidde ng'alinda bulinzi order. Ne bamugamba nti nno nti ofunye targeting nti enti kati kuba. Wabula ku luno siwe kiri. Kuluno ekintu kiri nti abasirikale beetegese dda oda yafuluma dda ekintu kiri nti whenever ready go, whenever you are ready go, yeyo oda omusirikale gy'alina yikyekyo ekifaananyi ky'otwala. Tewakyali kulanga kulala, tewakyali kukola ki, tewakyaliyo kulabula kulala, tewakyali kulanga kulala. Tewaliyo announcement iyo negenda kuddako nti obaba bawo olunaku, obaba bawe saawa, obaba bawechi. Naye ekintu kiri nti bwafunira chance watandikira. Settings zizo nazawedde dda, abaana bali ku ground, abaana bali mu nfo. Singa firimbi evuga, singa ngombe evuga, singa trumpet evuga, singa saini evuga, n'osangibwa mu kibuga ku saawa eyo nga tolina namba, nga tolina gurupu, nga toli mu bajasi, oli mu kaseera kazibu nnyo ebinaddirira gw'onoomanya. Edduuka lyonna erinaasangibwa nga liggule gw'onoomanya. Mujje emmaali zammwe mu maduuka kubanga amaduuka tugenda gamenya. Amaggule n'amaggale tugenda kwokya bibuga byonna mu Uganda. Tugenda kwokya bibuga olunaku lugenda okukera ku makya ng'ebibuga byonna byaka muliro. Mujjeemu ebyamaguzi byammwe byonna byonna bintu bye muwulira nti byamaguzi bibaluma. Routing zigenda kubeerawo. Atalina mutima, atalina mwoyo, va mu bibuga w'owulirira audio eno. Atalina ro, atalina mwoyo, atalina mutima w'owulirira audio eno, fuluma ekibuga. Amaduuka mugaggale muganyweze. Mujjeemu ebyobugagga byammwe byonna byonna bye mulina emmaali zammwe zibaluma kubanga tugenda gocha, tugenda kulutinga. Tugenda kulutinga. Bobanga toyina namba, bobanga toyina gurupu, va mu kibuga ku saawa eno. Kubanga firimbi wevugira bweke, ngombe wevugira, tugenda kutandika kubisana na busajja bw'esefu si. Tugenda kutandika kubisana na busajja bw'SFC abazoganyi wetuli. Abaana bali ku ground, bali set, bali steady. Bobanga toli mujasi, nga tomanyi kigenda maso, tomanyi system egenda maso, vira ddala mu kibuga kiveemu. Tugenda kati kubisana na Museveni alali live. Ebyo simanyi nti genda mu nsiko myaka etaano kwekweka tewaliwo. Tugenda kwokya bibuga byonna, tugenda byokya. Oba mwafunyeko kugunde bake mwagala, tugenda kuonona tunazimba ebirala. Sente we ziri nyingi nnyo tulibagagga. Twagala goba Museveni mu nsi yaffe. Mwafunye dda ku mawulire, abamu mumanye ekigendo genda maaso, backup we ziri, buli kintu we kiri, naye kati ffe ng'abayaaye, ffe tugenda okusitula omuliro. Naye muganda wange, we tuba tutandise, mbadde saagala okwatibwe mu crossfire, kubanga ffe twewaayo. Twewaayo aizuru, fetwamira dapini,
Afanga afa, oba banzitanga balala bamala kofe tugenda kufa. Twagala kusevinga mwe, naye tetwagala temufiire mu bintu ebitali mu tisimanyi wazze kola, simanyi oli mukaduka, obwo obuduka duka bonna bu business bwammwe. Ojja kubana namukisa okuddamu okukalabako kuba tugenda kubyokyayokya mwe bihadiwe byonna tugenda bimenya. Mwe muli ebintu bye twagala okukozesa zi petrol stations zonna tugenda zookya polisi tugenda kubyokya byonna simanyi obwo bu parliament bonna tugenda bustominga makooti akoka simanyi bu state house nakasero tugenda bonna bonna kubustominga tugenda gwaddalu. Era wonna osangibwa ku sini mu kibuga mu kaseera ako ogenda kulaba ku kye bayita zi zombies bulijjo ziraba mu firimu. Tugenda gwaddalu kati kusawa eno tugenda gwaddalu tugenda kugoba mu seven abaana bonna bali set balinda bulinzi signal. Bobanga toina chochimanyiko simanyi oina akatima kankoko de waka sigale waka gwainara ya gale byamangu atati amasasi waliyo kulutinga mulembe gwa kuchusa kuchusa mulembe sawa ya kuchusa mulembe abali abaganga bavuwale abalada bagagawale eranga bwe kyali mu kinana mu mukaga abaganga basangibwawo bayavuwala abali abavu ne bagagawala. Mwetegeke okulutinga, mwetegeke ki, naye mutegeke safety, fe tugenda kukitandika. Ate we tutandika tetuzikiza, paka nga Museveni ali ku mpingo, obanga yekubye sasi nga yitira. Museveni tugenda kumuwa kyayagala, tagenda kuvaamu na mirembe, engeri yennyini nyini gye yajja mu bukulembeze, yengeri yennyini gye tugenda okumuifulumya. Engeri yennyini gye twamuyingiza, yengeri gye tugenda okumufulumya. We are determined and we are ready. Ate era ne kusaidia amaje kusaidia government waliyo bannaffe. Kyenvudde mbagamba nti mmwe abatamanyi ku system bw'oba tumanyi kigenda maaso gw'ebiveemu de waka. Kuba ffe tulina signal tubamanyi, bannaffe tubamanyi, batuwadde dda signal, batuwadde dda ekyokukola, tujja kuba twetegeera nti oyo mulabe wa poliisi, oyo si mulabe. Abamaje tubamanyi bannaffe n'abaki bonna bonna sigino twazifunye dda mwe mutuwe buwi space buli lunaku mukaba mu seven biki biki temubisobola musigale ewaka ojja kwereeta leeta mu kibuga ng'olinda simanyi balangirira olunaku ojja kuba surprised ngo kitute ebbanga nga toddanga mukulaba ku famire yo nga toddanga mukulaba ku bantu bo kubanga kakati ekigenda wo. Atayagala kukiwulira oba atayagala kukiraba gwe kweke wansi wa kitanda olivaayo nga bakubugambye nti kati enfufu esituse Museveni ali mukomera Kyagulanyi yali kubwa pulezidenti tugenda kakati ku last tugenda eri kuje bayita eri kali akasemberayo ddala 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 kigwe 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 tukoye emboozi z'okwogera tukoye ebyekisumu tukoye ki backup zonna ziri set tugenda kutandika anytime. Nze nkulabuddeko teri lunaku, teri saawa, teri dakiika, teri yombeera yonna gy'ogenda kuwulirirako, gwe ojja kulabira bulabizaawo nga eddalu litandise tugenda kugwa ddalu. Bw'obanga toliredde kugwa ddalu nga tolina kodi, biveemu, sigale ewaka. Mu sigale ewaka temujja mu kibuga, w'otandikira okuwulira audio eno. Eno audio njifulumiza, warning zafulumye dda njifulumiza olunaku lulamba nga warning zafulumye. Warning zafulumye nga kumi na mukaga. Audio njifulumiza nga kumi na musanvu. Muve mu bibuga. Muve mu bibuga Kampala, simanyi Jinja, simanyi Masaka. Gwe buli w'olaba ekibuga vaawo ffe twasettinze dda. Tugenda kubisana kati na musanvu ku ssaawa eno. Tugenda kuzoganya musanvu, tulabe nti no tugufulumya ki? Tugufulumya yuji na roo fetuina roo twabu bazedda tugenda businga mugenda bula bakubyalo bya mwenga bujja budduka mamundu buga kubuga sudde nga bujja budduka uniform buze yambudde mu bekiboko mu boche ne bipira tafulu komani na buno busajja butumanyira kitandise naye boboli na akatima ngoli mutitizi fulume ekibuga mutegeze bannammwe bonna ngezezzaako okuba nti no nambulula ensonga yonna ne mugitegeera waliwo ekigenda okubeerawo era komandi eri nti whenever ready go kati anytime omusajja asumulula omwana asumulula anytime from now twagala space bambi tetwagala mufiire mu buvuyo twagala space musima.
Omugezi ategeere omusiru abireke nga we biri. Omusiru asiriwale. Naye ezo z'ensonga eziri mu ggwanga. Omugezi ategeere wano twabagamba tubaleetera ebyo ebinaabayamba. Omugezi ategeere omusiru abireke nga we biri. Naye kye tukusaba Munnayuganda, ssaawa ya leero tandika okwebeerera. Simba kino ki Facebook? Facebook. Biyamba ggwanga. Tindako. Ndenge gye nfaanana mu wali. Saba nno tugenda yeekera ggwanga. Yefe aba yeekera abaddala. Kali Museveni wona dda awo. Tonnalaba kuba yeekera. Nanaye abantu tebeebaka. Fere tunneebaka tugenda kutandika okwebaka ng'eggwanga tumaze oliwamu. Ya naye nga nanyala kubategeeza nti mujjanaliko kasumenti nnyingi. Uganda waffe yabadde wa booda yabamunyiza essasi wali era ejjinja. Ndowooza mwawuliddeko yabadde ejjinja leero bamukubyamu essasi bambi era yabadde wa booda yabadde mufisi wa booda bamukubye essasi bambi. Mukama amuwe ekiwummulo ekirungi okulaba nga tujja ku dictator. Bagana nti baŋŋaana waffe tuli kwetikaika kaseera konna abanga bagamba vaayo mu kibuga oba nga ovaayo banga nenaabeera bibyo munnange obanga bagambye vaayo mu kibuga n'olemaayo munnange simanyi obunoonyaki naye kasente mulungi mwenna mwenna Museveni bano abayeekera ojja bawulira. Jako message bazo yitawo. Abategedde bategedde. Tetuli bakubeera ku live sawazi. Message jako nawe bajje. Nenda ko. Nedda bajje ku message mazo yitawo. Abategedde bategedde. Bwe munadda mu kwesirwaza mwa abamanyi mukubire famire zamu. Makamba jeko.